Weewaawo atereezebwe nnyo agulumizibwe wanga namugeka kikwa mirembe amangu daga musinzenga. Oluusi obubaka obw'obuno ngenda n'ensirika ne sibuddamu naye oluusi kiba kiyamba gwe sebuzzeemu olw'ensonga nti obubaka obumu mbulaba nga bulimu ebintu ebikusifu eby'omunda bingi. Lubaale osaana okumumanya nga bw'okola lubaale nga teweetuddeeko ajja tutuuka ekiseera akufuutulukira emisinde bulongera okumanya lubaale ebyama bya lubaale bw'aba badde agoba sipiidi 5 agenda mu 180 kitegeeza nti abamanyi agoba alubanja muntu amanyi byamubanja. Bw'obeera ogoba omwana omuto eyakayiga okutambula gwe todduka otambula butambuzi kyokka bw'oba ogoba omwana ow'emyaka 10 oddukamu ku misinde kyokka bw'oba ogoba omuntu omukulu oddukira ddala era n'otuuyana kitegeeza nti gy'oyokoma okumanya ensonga za lubaala ate oluusi nokola ki oluusi n'okukubanja so oluusi nsirika olw'ensonga eyo ng'ebanja ggwe naye sijja kusirika kukana akatu kankakubuulire kuba okazizeemu n'emirundi mingi naye nkaleka ne kankakubuulire kitegeeza ki wali bukojja gye wali n'obagamba nti waliwo ekips ezigenda okola ki okulabika era n'okwata ttooki n'omulisaayo n'oziraba emmunyenye nga zikoze triangle emmunyenye 3 nga zikoze ka triangle n'obuuza kyali kitegeeza ki. Olubereberye lw'ensi eno yakolebwa naye omutonzi ng'atonda ensi eno yagitonda ng'ali mu mubiri era ali mu mubiri gwa muntu ng'era muntu naye ekitundu kitasooka otonda mu nsi yasooka n'akola ekitangaala ekisooka ekiyitibwa emmunyenye. Emmunyenye eyo yeetula mu kitundu ekyandawula jjajjaffe ndawula kyokka emmunyenye bwe yagikola giwa obuyinza era obuyinza bwonna emirundi 3 yabukulembera obuliwa obwayo bwennyini ng'emmunyenye n'addamu n'akola omwezi nagwo nagukwasa yaddamu okukola yakola njuba nagikwasa jjaffe kiwanuka nga ye musirikale omusaale kikola tugamba nti yakuuma wansi ne waggulu obwengula yagikwasa kiwanuka kyokka olw'effujjo n'eddalu lyayo yamala n'atonda omwezi kwakkanya ku maanyi ag'enjuba ebitundu 3 ebyo n'abikola kyokka byonna yabissaako obuyinza bwa muntu omu ayitibwa ndawula ye munyenye oli yasooka n'afuga emmunyenye n'afuga omwezi n'afuga n'enjuba n'amuwa n'obuyinza obw'okumaliriza okutonda ensi eno nabo n'abumuwa ng'ali mu bitundu ebimeka 3 nga ye mukulembeze waako ow'enkatuko wewava erinnya eyitibwa Ssewamala ndawula nti afuuka Ssewamala wava erinnya eryo nti afuuka Ssewamala. Omutonzi yatonda ebintu byonna ng'ali mu nnyama naye yatuuka okutonda omuntu nadda mu bwakyefuula n'akwasa obuyinza ndawula okumaliriza era ndawula ebintu byonna bitonda n'alekako akabonero akalaga nti ye Ssewamala yeweebwa obuyinza obw'okumaliriza ensi kwe kuli ebintu ebina amaggwa ne matu mwennyini mulimu akabonero keerekangamu buli kintu yatonda kyonna ku nsi kiriko akabonero waliwo ekiva nga kirina akabonero kaki kandawula obuyinza obulaga ekitundu ekitudde ku lubereberye obuyinza butudde ku lubereberye kyokka ekitundu kye wagamba ebukojja abo bukyutula mu bwakabaka abali mu bwawalumbe kabaka abali mu bwawalumbe nkiddamu bulolooto ebukojja oba ota kabaka ng'ali mu bwawalumbe kabaka mu bwawalumbe libeera bbanja kabaka mu bwawalumbe libeera bbanja lwaba kubanja ennyingo za walumbe engazi mulimu bwa Ssengalamidde mulimu bwa Kiraka kya Nawansi mulimu bwa Kinene ettaka Kinene ennyumba walumbe ezo na nnyingo zaki za walumbe kabaka abali mu bbanja bw'abali mu nnyingo ezo ye bukojja gy'oloota kuba kabaka walumbe ajja ku nsi kuno yajja nga walumbe teyajja nga kabaka obwakabaka abusanga ku nsi olw'ensonga ennyingi kozesinza kuddamu nnyo naye abusanga ku nsi atya ajja ne mwannyina ajja ng'agoba mwannyina asanga mwannyina amubuzeewo ku nsi agenda omusanga mwannyina yafumbirwa omusajja ayitibwa ddungu ensi eno yali ya ddungu nga ye kabaka era ensi eno nga ya kiragala kitegeeza obulamu kitegeeza emirembe itegeeza obulamu amakulu nti obulamu bwali obwakabaka wali bwa bulamu nga ye ddungu kitegedde kati mu kumuyiga okungi akizuula
nti Munyenye yafumbira omusajja n'amuzalamu abaana be babalubereberi omulyengo omuli empologoma n'ebirala ebiringanga ebyo. Nambi yalina musirikale we oba omumbowa eyamukuumanga yali amuweebwa yayitibwa Kayiikuuzi era olutalo lwali wakati wa Kayiikuuzi ne Walumbe okukola ennyanga eziyitibwa ettaana nti wa Walumbe okukakkanira awo yabulira baga nti yabulirawo ekitundu ekyo tiwali wakati we naye okunyiita okutalo lungi kwalimu okulya abaana ba Nambi mukutula wansi okutegeeragana Ddungu yalina okwerekereza okukakkanya ensi eno okufuna emirembe kuba yali ejja kusaanawo yalina okwerekereza n'awaayo obwakabaka eri Walumbe Walumbe n'afuuka kabaka ate ng'era Walumbe tewala ennyingo bbiri nga ye kabaka bulamu ate ng'era ye kabaka Walumbe byonna n'abitwala n'afuuka kabaka tegerekese awo jjukira ajjanga kkojja kuba yali mwannyina waani abano abaana baali baana ba mwannyina bamuyita kkojja abakojja ffe najja kulera afuuka najja kulera kyobbalya yalina balabira bulabirizi nakubalera tegese bulungi nnyo awo ye bukojja nti oba nnyingo yaani nnyingo ya Walumbe tegese nnyo oba ozze ku lubereberye lubala abamaze okulaga wawaatudde lwe lubereberye lwakulaze kyokka ttooki eno gimulisaayo waggulu kitegeeza ki kiwanuka ye ttooki kiwanuka ye kitangaala kiwanuka ye ddoboozi gwe obuyinza bwewammwe olujja lwewammwe kabaka yakkira mu bwakiwanuka kyokka obuyinza bwewammwe bwalamulwanga ndawula era omusambu omukulu mu lujja lwewammwe ogulamula ewammwe gwa ndawula kyokka obukuumi bwewammwe obusirikale obukulu obuli ewammwe bwani bwakiwanuka olubala ewammwe obuyinza bwe kwatambulira butegeera emisambu egyo lubala ojja muwangula era ojja kufuna enambika entuufu ng'otegedde ennyingo ezo mukola ki mwotambula ettooki eno gyewakubayo okumulisiza ttooki buyinza bwakyo okumulisiza kiwanuka musaale era yabanja ekika kino yabanja ebika bino yabanja ensi eno naye nga mubaka atumwa kabaka gwatuma kyokka timanyi musirikale wa kabaka okulusigera ate kyokka ye yabanja era yatumwa okubanja ensonga kyolaba nti ennyingo ezo zaali zitambula bwe zityo kansuubire nti ontegedde bulungi waawo bweza nnyo bweza ddala